Ok, mbala msizako mjebali, nsubira mli bulungi nyo. Abade ya ita katonda, afude. Nalisima iti pa katonda bafa. Omkulu, owo busobozi, bamuita owo busobozi. Bisaka, besto bisaka. Miaka chenda muebili. Omkulu ono, abade ya gunja we dini. Jeba ita faith of unity. Dini yeyo bivaita abebisaka mbamanyi. Abebisaka banabantu bali best nyo mu western yeyo. Kagadi, Mubende, Mitiana, Kasanda. Jeba singo kusangiwa. Wali umusajioni ya gunja we dini yeno. Bamba la bieru. Bamba la bieru. Ate basabida mbigere. Omukuru ono yatandika we dini erabadde yeyita Katonda. Okufa kwe kwa kanze abagoberezi be nebe unye nebagamba chichi echase Katonda. Katonda yafudde ku kyokufa. Katonda onono yafudde ku myaka 92. Omukulu obushobozi bisho obushobozi bisaka. Bisaka. Anyway, yafudde ku myaka 92. Yafudde mu gwanga lye Kenya. Okusinzira ku bomunda nakati bakyebuza ensonga ya video Katonda wabokufa. Kubanga omuntu yita Katonda, taiza kumala gafa bwatyo. Omukulu ono, abadde akadie, ekyokubiri kigambibwa, nti yasemba okulabikako mu public mu lujjudde, wiki bbiri emabega, bwe yali agenzeko bitundu bye Bunyoro, okusabira President Museveni, asobola okubanga awangula akalulu. Bisaka ono, Besto, y'omu ku babadde abawagezi ba President Museveni ennyo, ne NRM. Bwatyo munnange yafudde. Nengo okufa kwe kukyatwalibwa okubeera too secret. Era nga tebannaba kunnyonnyola bulwadde butuufu obwaviiriddeko omusajja ono Bisaka okufa obw'obusobozi. Eddiini eno ebadde yakwata nnyo. Era yamenyako ekyafaayo Pulezidenti bwe yakyalako mu nkambi y'omusajja ono ewali eddiini ye. Naggisaamu Pulezidenti Museveni engatto. Ekintu ekyanyiza Museveni n'agaba omusajja nzigisaamu ati engatto ze munnamagye. Naye sebe engatto yazijjamu, nze nkubuulira amazima yazijjamu. Nazoro kugenda ewa mkulu Bisaka amusabire. Bisaka yomu kwa abu, bana Uganda abenja ulu. Abaze bagunjawo edebidini dini. Edini mugwanga tumanyi nyezi di official. Nyezu kaje. Tumanyi bakatulichi, bakrista, yobaprestestanti, abanokole, abasevenisi de, mbao mita abadiventi. Yedi nishenda lao jemanyi. Na hambi hebundu, na haba silamu. Zeze dini sofa. Zeze mbanyi yo. Kalize dini sigadde zili ya wezitio. Bidini dini vya bantu, baje babigunja yao. Adaba mpifa fede mwa vizibu, abala munange. Yemuji kilo msaji yali atwala bane mugulono, waweka nungu chikwetele ya bocha. Kale nono, abale na mamugu vila baitirifu, elanga wabela bambade vyeru, piwa vyeru. Biba vila munga basi inza, mune Katonda wabwe ya fude, katisema ya wagena kusinza angani, mwaba Katonda wabwe. Obushobozi Bisaka yafudde nze wasemanu mwebale nnyo kubanga mtugoberera.